야 먼저 쓰리아우스가 죽고 천지라 남간 쪽에라 에키자니과 파리다 와데 하사니 마게예 리리안이 날 우오사 예메냐니 데카니 하우스갈 이상의 모던이 무브 Majestic Plaza, Level 5, Room 21, Esimo, yes. 0-7-7-2, Munana Mukaga, 0-Mukaga, 0-Mukaga, Oba, Matundi Lowo, Na! Okay. Yo. Yesterday. Mune Uganda mulabi wa filmu, ate kuluno gwoli dempanga! Anita, Anita, my new love. Oh, kazi wa kukula kukula masimu. Bugambi, yes. Time for home. Yes, sir. Hello, hello. Okay, okay. Kwano jo, aba aromatic. Eke karanga kasebe tandike. Tugenda kulaba ebugu muli omuvubuka. Tuchalengera karanga katono nyo tandike rombo ramba ramba. Atenga sala ba kunyumirize bunyumirize tandikwa. Kati wano swaza ndi wakawa. Obundi mkulabu. Nani mmani? Kujabira wechintu wakati wafu. Wabale kubeza msao Oh, Janja, no, Baba, Janja. Atenga sala kedyo subwa yesawa songa chechiseda. Fuluma wewe. Okay, mkashuru mnyangole. Kitu za maana za vitu So no. Ata mkazi uwe. Nze mkwano wange. Tuli wetu. Njaga nko agale nko bulangu wange bonna omutima gwange gonda gonna kwa gale paka mkante. Ngani sibe kupela na mbenja. Babanga wavaje wava ewe. Eh? And the reason you're here, kwa kulondola mi? Zawakazi wana uligwenda wa andamangu wa miyayi. Akasaji akanyo semu wotele, nekanziruka mwa. Bani tamasaji bali kwa wakazi muzi wotele nga nika Douglas kaje. Babi soko, who is Douglas? Douglas is my friend. Mbade nsaba mfinile kwa wensu wala kupele ichiro chali. Family issues, ne tangambie chi, ne angobie. Jangwoje funo lwalero okuva wali kuduka ya fekuru eliya modern movie wali ku Majestic Plaza level yokutano eduka namba 2 mwemu ne gwanga kakati katisoke tandike bugumuli ekivubuka yawandikidwa netendeke wa Faruku Mutebi tulina abazanyingalo bawa Yasini Mutebi Faruku mwene Echata ndi katugenda maso kakande Umar Natenga mulijo eminza kweleza Tosende kusubwa kahoma hile janati Kovisinje jalida Eno ya anja ulo mzetono kulaba umuliza pisi nganye kusikudini kuali Echata ndi kapatandi sifio na fishi nganye kusikudini kuali Echali ntandi kwenda katugenda maso na kalema Slivia Banafa ama Liwaz movie production ni Kamero Paretas Pafula Richard Walachira editor wene tandika Mutebi Faruku ye producer wayo Kamene tuja tandikira Kutende kere chifechi mweruda Kano hile aneti nekakande umalu executive producers Tulengelaba mkwana babidi Sawa ya kutawanyika badaka Ebita motebi badabi ya mulembe Echari tandikwa Kakachi omu kubayiza agendo kudeka musajja watu ali wano. Agendo kutukeka omwana ani yakubigisa ekidomola kya kabuto. Saga nokwetika kabuto. Huh? At least efiri mwene kyatandika butandisi era nga tugende maso. Zige nyinyi nagamba muze. Kakati omwana omwala badi nomwe wakawano.
Ila tayagala la wikedi agenda maso ye karobozi. Wadi wadi ngambade. Tayagala manji na kweti kachido mwalachi akabutecho. Oyagala kone lawa basajia bakuziro sigale kuruja. Wegende leze guja tusubia sukari. Nenda tayagala njage za kweti kakalita ta. Katunulabulu unji bambi. Ekido mwalachi wade kikatulide tulide. Karobozi ya kagana ye baba. Kadimama yono. Fiona Fish. Oyinzo mita Fiona Ngege. Omulenzi omukulu ava kusomero mama ali wana ali kukakeeka. Dada. Echali ntandikwa. Kulika. Eberanga yotujira banyoma kama anji. Mama. Ma. Echitabo chifuse echitabo. Mbuzi yango bya bana bonna kusomero. Kalobozi agende masha nokunyonyola embere ali kusomero. Agairide. Bobere bweru ngowulire mbozi genda maso munda olowoza mukazi mukazi bali mukunyumya. Echi. Wangi. Ba mugambi omugoba. Genda kola tutya. Mama tamaichi agenda kolira mwana we. Kubanga jatu se asoma waguru nyo the higher learning. Era tayagala lekeni mwana we agenda maso kule kandi alemu okusoma. Ateche sende chikuto wansine waguru. Era ba musubizo kumugoba. Kwani Aisha era checha mukanyo okusoma. Ne muto we tayasomye akasente ngate wali. Goba soso goba. Kale ni baba anga wasabiru omukulu aleme gobwa. Ne ato omukubi omukulu awele bwa okulabulwa bwa gambi dwa ntibagi ndo mugoba. Singa school fees zibate zilete dwa. Tuchata ndikabu tandisi. Iranga tugende maso. Mama ya soka bambi na abiru uozi ako. Tama ichi agenda kola. Ekindu kima ito kubela single mother sichi angu. Kati agama katu galenge de. Mama alimomu akasenta iya kaiye. Abana inababili ya mokula bilira. Era nga mwemuli nokuba welera kane tudda mu maka agaba akoledda babijodolo mutemi faruku ye mukwano gwa kalobozi mfanfe kati ye olwadde wabwe nayi wako muziki alienda muyimba bwaku babwebo sibola sibola ndi choto sibola ichoto ekibola te chaza vu sanango najja kunemesa byensoma kakati mwenye najali waguru na yomuntu akoze ati abanange nga twajira olumbe kiyakola ngajja wali ali mbuyimba sibola sibola ndi choto sibola ubato bola fete tulekanyiza mwanyina gwe gwana gwe laba amaka gano gaba nagwadda gwe joyiza obuseto gule ekitebe ekimu ekijja muzigo oli ayina lukunkumule afuba kuziba ddiro mutakari eno sibola sibola negwe racho tulekanyiza lirai gwe wane nyumba jetuimu choka ndi yari mkusoma kubo kendeza kweja kunta wala bia soma inkosi jeni kwe ya gundi gwe yaga roma nyani baba wanonze nkuba nzoko watadiza uba nsiri walida kuwa no echari ntandikwa era manjira no nawe kendeza katenzo jaku nemesa bie nsoma gwe jangu saka noko okumano siri wala nukari gama tamo upaki demuchi neba mcheki ngaji ankuye ankuye jana kuongera ina gama matada kakumeu siri wala kwa kusoma musome rani bamekaba someni bat manjira sibola ndi choto sibola agenda maso tayagala chimutawanya ye mutemi faruko ligino ne muze echata ni kabutandi se filmu jetulaba iranga tugende maso kakati ono mkwano gwe kandu tuba tuliao nga Aisha ingide wonali mbiro woza ba mugambi echata lina kusoma ate banange mbiri jechavu jetu mikiriza oyinzo tunulanga abagaga mayo ezinaku zine bitu byachukamu abagaga bebatidi abavu bebagejja ebintu byachuka yabamuletera sokocha ye kalobozi tulao sister ebintu byo byagenze wala munange era tuyina okulekanga tweyiyiza ddala kiki baba tabasibwa kiri ofunayo budde okusoma omugwa kwe tulina okweripa kyekitabo munnange tetulina kuleka tute ekitabo olengera mama seeta azinoonyeza mu nkutu
munanga abavubuka tebakulimba limba batabani banaalongo babusabuni abo owulidde olina okuleka ndi osomanye ekitabo ofuko w'omugaso gye bujja waddenga twalina ku sente esente zaaliwo nga kitabo akyaliwo bwe baayo yanga empuuta yaleetanga nnamba yaleetanga tebatemyeko munange tulina okwerwanako munange abulira katooke keeka Aisha kaloboozi ye mukulu kyokka nno n'ekitabo ino kyenywezaako naye nga esente ezikutute ku kitabo weeziri embeera mbi kale nno Aisha ng'asobiza brother njasoma nnyo kuleka nisikuswaza bye brother kakati kyekikoze ng'ekyemisana gwe muwogo okutali wadde akasupu k'ekijanjaalo kwe gamba muwogo yalaga kiki ekiddako okakasa ndi ende maaso omuwogo bagufumba negubiririra okakasa nti osabanva ne tudda ku maka agalina essente yankube nambuza nkwongere nga kuba atya soka omuyite ani yabagamba nti wano olukusa olwokuba nti baalunzijjako kati taata yenna nnyini lukusa olwo olwokukuba omuntu yenna atandise okukuba wano ajja kunyonyola jjajja olukusa kasita nkiwaabidde ali eno ye sewandigi gwe mukulu bakuyita sebo sebo minisita sebo gwe omukubi wa kuno towano omala gayingira noyingira kasaka omala gayingira bane taata akuyita nze tompoleza mugambe eŋŋaanyi laba omwana tangoba munjuye manyi naye mukambwe si waakuno waakuli tukyali kuntandiko ajja yeesooza bamuyise byampaka ye mutemi faluuku yitayitawe tuwolezawoleza wano maka egenda maaso ate ng'ekyatandika ye nemanyiddwa nga ebbugumu ly'ekivubuka storage taata akyewuunya ekigenda maaso mu maka gano omwana ali leero taata awedde taata ke bamuyole tali kyakkola n'akugunda omwana engeri gy'ajja taata waakuyoolwa wange gwe ani yagamba nti kitole kyoyataayo kyemuliko lwaki tobeeramu magezi naye bwe kinyimiriddeko tusobola kutuula ayimirira alinga muti gwa simba muyise n'aganirayo mbu angu yankubye muno okugamba kati muno nagekagenatimpula butimpuzi wano baani yagamba ogwokukuba wagunzi jako we lwaki tampita baaba lwaki tampita baaba wulira tomanyi nti mutowe ino mu ekitibwa ekyamutowe nali alyoka akuddiza ekya baaba omufudde kagomba omufudde kagalabye omukuba yalamujja mumaloboozi gundi gwe wegenderezwa ne waka nze enkuba tewali mulala nze enkuba oba tolina magezi mbuulira nkunyige siraapu gadde era yaŋŋambye musimanyi ndi musege gwe gundi oyagala kumukuba oyagala kumukuba nga ndi wano amagezi genkutaddemu gagenze oyiwaki yowolereza muwala be bamalaaya erawo faana okunviira ano toyita mwana wange malaaya malaaya nolaba omuwana omukulu ono atalina makulu ayandi badde abuulira mune yamubonyabonya ye nga nazza musango okuzaala ekyana ekirenze kino n'akazaddemu abawala ne mmanyirirwa olwawo okusanga taata ayagala abawala bokka mwana nokisanga zi olwawo okusanga taata ayagala ebyana ebiwala naye ono akwafiira tugenda maaso kati aba ali eno ndi bize waliwo akunkuna oli bize watandika ddi okuba bize nga nkokonyi maama mbadde simanyi nti guzze kumbe maama we oli bulungi mwana nga ataani anyiiza omwana wange w'obulenzi kadigana amakase bugagabana abaana taata ayagala nnyo omuwala maama ayagala nnyo omulenzi ayagala ekyana kye newaaba ayogera nakyo alabira ddala ng'alina kuleka ndi akikwata mpola tayagala kuleka ndi ekyana kye akireekaanira baabadde wange yesente simanyi zagundi za fieldi waaka nja kuwa enkya ssente mwana wange saagala ojulwe mwana wange tolina kunyolwa maama kale lwaki naye bambete omuyaye maama omuyaye nze nina emmere gye ndiisa abayaye
abayaya bantu kugaatu ekintu ekyo kidabi nete buyaye temtedi muyaye mubi okuchikwisa omuyaye yasitwa kuoba mugezo singa abalala kadigwe noba muyaye kale kale mama na mugumia mama kayono no mwana wuna ate mulenzi ekitegeeza twenyumiririze mbuyaye omuyaye aba mugezi tugende masakado tuvaakeyo tuddake waakanyama muve mbine bya mukongozi byatumbira ne mugamba mbuka nyama tunulire nyama filimu yino nagaye bagiita ebbugumu lyekivubuka kati ono ye munafe gutulaba wanaka kuonguva kubirida kubino eno filimu ya kina Uganda oyo tebamusala nsawo gwakikoze nobaawo alo alina muzi igokulo bwenda banga kubanga enkola yesebo singa abadde mu China ndi badde bolo yenge naye kati engeri yali mu Afrika ye bolo chiwa kati bolo chiwa agenda maso training jali ko yeno yakasameme alo emiwula kyekyo omusajja yali ammeto jemulire gundi ono yali ammeto tali mumyufu wadde huyu oyinzo muvu mavu moyo omugongo kumulinga ogwenswaswa yina akayulika awabati afulo simanyo basobola okuyulika akantu ako aina dance mu kifuba alina dance mu kifuba kakati kanyama ono chichi iyo nituva iyo nitukomawo mama uno ayagala litabanirye lirenzi tayagala alikwa aligambako tugenda maso mami good morning mama suzo tia mami mami jevale mami ya chisubiza ya maja mwana wange zino zeza firudi waka amu wa mitra runga kumineta anu firudi waka tomola na yogeda kuchesente bye mwena bye mama anza tebampa deza kantini kitawa kuwe tusira kusaba kitawo malaga sa mama wange kirabo mutwe gukiringa embukuli wane sente za mama ziba zange gende wa kitawo banaye kaambi wanunga tonna galula tulinga abali musematalo era fuluma nga sina leta luyirwala piggi lijja kuba lukira mo luulire maka mama tayagala kwata ku mwana ono kale nekirekani ebiseera ebisinga omuzadde engeri gy'ayisaamu omwana yemuleetera okuwaganyala mu maka gwe nagayitosiza omugaati mekole oyenjeera leeta okusiigire wano olwayala kundoga osiigireyo osiigireyo gyawe osiigire wano stupid bali n'omukozi naye n'omukozi naye mukozi manyi mbaamu abakozi omugwako oyagala kumbaaga mutaka musajja muzibu nnyo sindukiriza n'emmeme bagenda musigira mugaati agutumiza ku litiriti ate wuno aguleka nve wano ate omugaati gwengambye mukulu inika neyeyongerayo gano maka era mwegomba amaka mukazi watu yajja kukola kyagambe bwakyateekeddwa okukola bwe baba bagize munanga aye ngenda kugula temujja kugusanga mpulira ngenda kugwesasuza tugenda maaso tuwula nga emyaka 10 twayawukanye mu ssomero ono kajoba kajoba mujukiya mujukidde kajoba nga kikyalenja emyaka tuwuze ebbanga ddene ogenda okudda ku ssomero ebibozi ebiriyo byebyo bale kajoba ffe yatufukira kajoba omwana we gamba twambuuza ngolazewa nti matooke kikinti santiri omwana okimanyi yakogga yenna omubiri yagugenda mu nzikulu naggwawo weegendereze ng'otagalira mu santiri katuba tuli awo kumpa omwana omugaga abasomesa naye nga gyemmanju sagala sagala ye mutebi faluku efirimu bagiyita ebbugumu lyekivubuka egenda maaso sagala sagala
alina mukwano gwe kalobozi yebale ko bradi kati ngoli eno lide bisikirize ate studizo zilide ewa gwe nawe nagaba tolina byakugera ko ngoyogera tonziza moyo kapala pasonzira ujango abade njogera ko bwogezi sente bamuwadde za firudi waka zene bizibu byange nawe masanti ligange nokumanya we kigwera ayagala genda wa tugendeka kati tugende mwana sigenda kakati saa aze mwana sida kakati nina jenda kakulubengo kare goma nyafane chilumida wana kusanga guama nyi tuja tesa chilu na emu ntunga walala kare appointment aganyo wayo sendezo kusoma ate aganyo kude waka ya gamba inabia agendo maliriza luka abana baba ndiwa chitobe sunyo kakati imboze tani so kutambula kusumutu na yochi manyinti baku ogira ku guono nyaba na babandi abobu wala notani kubatu nuza mugundi ya aba kubachiboka atenga takiri za kukula chi bachiboka atenga chiboku ya chiboku business zangi ya mugamba watole kera ukulingi liliza mbita kuata ku nja kucha ilabu ereri sebo katioku buza wabuza wabana babandi nobali meso kusuma za business zo ulida mkwano gwe mkuchai yegwa sabiriza na mungu ndibu lido na kugwa yogere vye chitumbavu oli mwomba yeje ok kade ubandi fara kali kambiri fara zeka neyongere yo neye wandi koze chakuleta kusomera ina kabara yanga kumi gano gema ka mutaka java muna fekarobo zari wanutamanyi ya gobedua aba ina sene tebazi wadeyo kati mama agendo kuja kati nero tagumikiriza nako bamu gobye bamu gambe tadayo jona dayo kati bamu gobeza migo mama angaja ye Fiona Fish original name is Fiona Angege hatugenda kola tutia kati okozote ye simanyi mama simanyi mama Ndozi ya nganyo kundayonga si. Mwana ya muli sabu bioba mama. Mwanyo buwavu na ubuli ite vizu vinji. Kumbe mama zene chikondoro. Ezizi wazi mkati. Ha. Mama wazi kuwande. Avamuro ya sanyuka nyo. Mama webale mama webale. Mama. Ejenda kusumeno mwana ange. Tujia kulia. Tujia kulia evi soboza. Mama. Mama ka. Mama afubanga buwa sobora. Omwana ona benga asoma. Na yate sentence wadeo na yate sasi bie na injali yange kati ugendo kudeno wanji wamanjina ganze buluwe nkulaba wabu ntambulida mukabengo ulide buluwe nkuchusa buwe nti katinodi ukaweli pakukundi tuwale hili nae babi ugeda ulijo ya gwento mwana wani ingaba na avuka wa saga saga yara gati aliku chitufu Omora nga sala okwesiga mulenzi kati njone ndabikayo erenge lijo nesize nda okutwala ofi kati njagala nkutwala enkuwa kankula gemba zadde o kakasa tobango nimba chokabambi mwana gwe why not ngenda kutwala chiche chiinzo gana are you serious I love your smile nkwagala nyo nakamwenyoko smile like a prince buli wo mwenyo banga mwenyango mumbeja kakati olala kati kungeri joli wa mbala gavusaga lila kuruwa wenye kubigambo songa ibikolwa biebinja atenga bitanaba kubaga ko tubage kubikolwa cho gambo ya gale ngunji ajia mwengu ye bane mwana gwe tujia kubanga abapapia tulinde koma le kumpansa omuru yae na otoka kati chichigwe nawe bino yoliko byachana chitoka watu yakala genda ne wamwe ne mwana go akanga makati musima nyonjagalanga abaveri nyo elyo liba divu kati atoli awo ndwisa lwisa bitunawo kitegera lwacho ngana kale bane mwana go laika gwana go yakala okusaye bagana ye checho bwekiri kati yenzo waravu kati olinayo buno bugali mpita wa Nzai kani wizi dulo. Kale. Tunolida.
Omanyaba ye bayina nyaka kunyaka. Atuka ku wizidulo. Na wage basibye supaguru. Nakanijeri. Aganyi. Tugenda maso. Efirimu egenda maso. Atenga tutandika butandisi. Naga itraba china Uganda enijima ita ebugumu lye kivubuka. Chechi nzo kudidida. Tudako erudda. Omusomo gutugenda ko wa maso artist. Katudako ewa balo chiwa. Balo chiwa. Jogenda mu. Balo chiwa yafuka master yakajuza. Wana ruana obo ina. Bintu bino siyakala bayigiriza mugende ate mutandike kozesa chemuyizenga mukole fujo. Mugenda kusoma train. Okuyiga. Masho arts tegeza kola fujo. Nyenda kweta sa kutu. Uulide. Uzeji. Chizji. Okola masho arts chitegezo kumo mbili nga guli flexible. Yeah. Fitness levels nga ziri waguru. Ulinoko isomu kujobu ulina mbele okay yetagi sokubani weta asa. Ganti nyenda kutu. Toli na kule kandi ulwana no mtu gote nkanya na yewe iti. Ayogeda walia ina dance mchifuba. Kuyamba. Niyo. Alina dance mchifuba. Nakura training iyo nyini kumutima go titualent. Omulaba. Wagulu mnyecha okolotia. Joli era chikuyamba chikuwa emikono songa bogendo kwa chi yafuka empower nkugambe training ojivako njagala mukole chitu manyinti chokola chi. Ye ball ball chiwa ha. Na ja tandike training ha hallo ha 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 ball chiwa training tunurira we Oliyo mwami wa zebra crossing obali kuchi kuba we master bano nye bukodyo training bukodyo yensonge nkuru training bolo chiwa musajja wa omuraba Engalo zokazi fuka kabazi engalo zikole fumu engalo zikuba engalo zigwe bora chiwa fidi muyino naba gambe Uganda wanoweraga training ha ngozine ano ye training ne training izo fuka ekizibu ngozine omulaba Bande bazimbali mukoga bukozi. Ya. Egenda maso eno je bayite bugumuli ekivubuka labangozi ngozine. Ngozine yasibye. Kuba ngozine. Bidi mwegenda maso ebugumuli ekivubuka je tulaba. Era tulagala tumenye dudaje bigwera master. Kumbe master agenda maso nokajuza naye muntu era inaka abantu bebayagala. Bananga balaza akanyama. Lakuba kango zine kale medeo. Oh, checho baby. How are you? Ni fine, how are you? Ni fine, mwana kwe ni blast material. Simanyo wali blast warrior. Hey. Onengeli jali blast material. Hey, vambi. Wababe wali blast material. Rejigila, wale tinsanyo fuu. Nze chensingo kuchambula muyo muntu. Chensingo kwa respect ye mkwa musajja lwachi. Kuwalu usu watu manyi mkwa musajja ni bawe. Nanka. Katika nyamono sente za teka mkuba mwaka fana nyi ngoza nyi dekumali olaba ntambula igenda maso mamazi nonye wadeza kusolo za choro netuda makago wa mugaga kakando makago wa mugaga metusango mwana wa mugaga kade manyachi sesa something funny mukazi waka nyama alino umu ya yonu atabu ulaji choto Faruku mutabi choto. Mwagira waloyo fara umanya zimba zimba nyobu nyanete wali. Fetu habi kuba debio. Tunuli da. Aliku mkomu yae anafu ya bawoli. Nabivu kunga ndaba tabiju. Ebi mtabi kula makuru. Kuzimba buwiri nyama ya tani kuwiki da buwikizi. Tugenda maso. Ada mpande yono bunu kwata. Abavubuka mweba tojebali. Isomaji. Ulabi abavubuka alikumuka musajja gwakula. My God. Egenda maso. Weba lenye wabula mwana. Ikompa dama zike gana tochi nkolede. Egenda maso. Yekwe kabite
esente ajukiro mwalo nengeliko esanyo lialese dave bade wawo igenda baso mama uno mama kulika hili vude mwana anguli otia mwana wange mbade nkulete balinga abaletele buji chana chata andika devi zeze zebi acho chiri kubakawa sagya atenga chechana chine chana chino chitangalia nemba somi ba newa wazwadeyo oh, masendo wazwadeza na kuwadeza fildi waka yetu nazwadeyo kumbe ya zukubia chiba mama nti wali buzibu talina wa mutawanyo mlenzonu tugende maso tuangala tumenye duda wawe bigwera ne filmu enu mchisenge shange chakalo manye chakalo manye chakalo manye tikwe kwendoze mkwanyo shimane tuba tuliao na yego toko nkono mara aga ingira wosanga sambadi ee ngangula bate wali tubatu tuakula fina chichi mba kweka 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 kakana kari kumulundi guno chineza mchisenge cho walero nzize kwetu ondira kumpi wazi ya muku ba sorry ya mufula akagoma kwegambe webaji itaba jisuna nere gulukuka kati ono baamu bempita chava umarubozi sonyo you are my brother kari no thank you omona yeta siwa busungu ya ragira onti ya mochi sonyo yeda kati ya wicho situchiru wako nyengeri joli sister wange sisteri tugenda maso singa tegulina fujo wowe igenda maso ali mutulo yebase tayagala kugenda kusoma atenga sente yandi baddewo iranga yandi badde musajja alabirirwa bulungi ennyo bakadde be na ye omwana ono ekintu kye yasookerwa ko liddalu chichi gwe togende kusoma okimanyi webase kusinga otulo anze tombulya kusoma kusoma te kusinga kwebaka ndi mukiroto kyange unzukusa wosoma natuwe emirimu ago kyagira ba gwe mugende musome mujja tuwe emirimu ndaba n'abasome muzunga mugironya te mugiraba nyingirira mutulo nkolerera kinyumba bagizimba yino nebaza ate ki efana nyebera munju yebebe ababi tatimba kifana kya muntu atanusa omukozi yono mukozi no mukozi ali wano olujja lusimulwa oba jove wa mulujja lwerwa eno balusimulwa olujja mudda katuba tuliao ngachota jja ole mukozi bulijjo mukozi kali kumbe chota agenda kwetegereza bypass northern gwe ole mukozi bulijjo gwe manezo kse ndera tamuga kitade amazoli otya mkulu kama wange atufayo kati yagajo gendo kusoma ombuzo liyeyo wasizo cheo sebo jendi uliotia jetuli omeka tonda ine bintu byaleta nge bigezo olo inzo mula angatunu nge chimba yaya nino odobozi li muvamu uchimanyi omuzigo kugenda kusigiri kusanuka echo nchimanyi lwacho gira wote andi chegamba gwate tata ya chikula atya mu bakozi bonna abali mu nsi naleta gwe omanyi gulo ali lwaki saasomye njagadde manye engeri gye ndabye gwe wenna oli awo northern bypass eri wa northern bypass nze ngamba nti bwemba ndowoozezzaamu enjogera ey'ekimpowooza ejjidde ekisabu etyo watyanga ekisa ekyo badde onnyumiriza ekisa
wabula olulimi lwoyogera lwa abasomi nnyo situtegeera neŋŋamba gwe engeri gye mba nga saagala nzire mukuboggolera ate yenza aboggola ennyola naawe ekitegeera munanzikiriza okulya ku blue band kati saagala ogire olwewo mba yatuteese obawe nkulonderewo kyemba nkola tunulira tunulira omumbejja ajiza omutwala mu kisenge kyange mbwe batwale omu abadde omukozi afuuse mumbejja ngutwale mu kisenge iye kati mpitaako bwe batyo baabusigale babonaabo oyinza okugaana notasasulwa mwezi awo jangu tulabe bulijjo oli wano kumba olyawo janyandekule tugende kwe atuyite ku northern bypass nawalaba bwe batyo tebakite bambi tebabagundi bawalabula buwalabuzi ne batwala egenda tukenda okwetegereza oyo taata fuluma kugenda tomugamba nti ndi wano yanguwa abadde ayiri muka emisinde miyitirivu nnyo ku northern omanye ekubera northern ibagazi nnyo kati bota ayiri muka oluyiri mukatedyamukuba ku mukono ali eri tugenda maaso omwala nga afubutukayo kati ata amusanga afubutuka kati olwatuuka wuwayi ate ne taata engeri gye bamukulisaayo yeeno taata akola ki ne awusigaalo iwaye olaba nfubye okudda ne ŋŋamba mbeeko kyeyatujetulaye nga bulijjo wetutera okukimaliriza kirabika nno taata yasooka olaba ensonga eno kendi tewali buzibu munnange yamusuubiza omwongeza omusaala maama taliiwo taata kamenyu amuwulira bwawewuka banaye bosi ayitawo gwe weeri kanerana naye naagalayo taata ne banaye mwana gwe saamanyi oba wali ludda nga sinnawasa maama wuno omwana naliyo naye nga nkyayonka ogolindeko kati ono naye maama yuno kali nga takubira ku bbaawo essimu ambuzo baabo buddeya babuleese alo wangi banaye mukwano ngoyogera mpola oli bulungi yali njogera ndumanyi ndi buntu waggwowo nnyo njogeza ggonjebwanga bulijjo kiki nga bwoli nga buli wasirifu mwami oli luddawa bulijjo yogera bwotyo nga ndi naawe kumba ali ku byeyadde amugambye oba ebiki kumba omwana awulira ekibadde eri ayijukira omukozi dadi ndi ne bana abaami beegundi tudi mukupima mupime kumba abadde apima apima njawulo kanve wano mukyala ayinza okuddeeka kati ngaoyangu genda alinda nebisigadde binaaba byadda nkyanga ono taliiwo kuba taata naakulukuta aba akulukuta kumbe bamu tannalaba nti turafiki gwe togenze kusoma gwe naawe tewakoze ndi nva ku mirimu kakati olwaleero teyasome yafuuse embega jangu kati ate okufuuka mbega ekyo si kirungi toŋŋamba nti buli kimu kire olina kyowulidde ebintu kino naawe oli musajja kiri kutuukako ekintu kino ojja kugira enkyo olabe nga naawe kyogamba abasajja tulina okukola ekyo tukyenyumirizeemu luka ate omwana ono ayagala nnyo maama we katana kino ekintu kyakola yebbye n'atabukira mwana gwe tonvaamu tonvaamu nenejjusa lwaki nakuzaala togamba nnyoko mpozingo oyagala naawe nkuvunaane lwaki tewasomye kadi enkolagana nebalukawo wakati w'abaaba n'ababiri naye taata nga kataata bw'avaayo nonadda
soka asibawo byawe ndi gwe mwana gwe ona abadde akomyewa kuba jagala ndabe nalagenda kumaliriza mirimu gya kitaawe eno gye balite ebbugumu ly'ekivubuka efirimu egenda maaso luka mumbulireko nange enseke kati ogenda ogira ogenda ogira baseka mbozi kibane museka ki tata n'omwana bali mu nseko n'obisobolezaawa tebanakulaa ku mukozi lusi banange tata awulire ennaku omula nga avaayo kumba essanyu lyonna maama waatabeera ono yali eddiza wange kirina empisa bakuyita tuvaayo wabaaki mbadde nkyaleeta erigu adde alina byagenza onno nebikwatanamu byomukiyungu kumbe amaka gonna yageddiza kyovula ebintu bya busigaalo abantu abamu tebayagalira ddala osembeza busigaalo enju n'ageddiza amaka n'ageddiza ogenda okudda eno musajja ono yansobera busobe yasooka n'ateekawerena wanyi ono alina ekizibu kati mukwano gwe amubuulira awulira yeetamiddwa mukongozi alakuddayo ejjinja busoga kiki kyokka bwobanga oli eri emmanyi oli mukwera lujja ng'ayita omukozi owolanga amutuma amazzi kumbe ali mu birala nayinza katonda yansaasira munange omusajja owange ategeera wulira mukongozi ajja kunja byemmeeme tova mu makaago ayagala kunoba gyolamu ono abulirako muno ekizibu kyalina ewuwe omusajja yeegaddanga omukozi obudde bumala niye oba omuwa obudde butono banne mukongozi nga buli wamu mbaawo naye abala ngenze mukatale kuleeta lumonde ng'ayita omukozi ate nga mukozi tugende ffenna nga mugakomawo ago maka kadi ono ssebo mbuye yeesunako ewe tebinnaba era tebiri baayo egenda maaso egenda maaso buzibanga tomulabye toterera tuba na mirembe ozimbane bwepima laba ekiri ewaka alukayida ali wano laba omukozi amaka gagezi kyekiriwo atandise n'okububa bane kati sikunaazizaako kale jangu naaze ate onaaza wegendereza tonkyankalanya kati ng'aleka atwala ekintu kye ye kintu kye kintu kyabwe ng'aleeta kintu kyabwe bannange lwaki tugende lwaki tetugenze eno gyensula jangu eno gyensula nesaagalayo jangu gwe eri osula ku bbanko nkuleeta ku bonna bagalamire oli awo yitawo kale omanye ekyewunyisa taata naye adde amaye omwana ali kusomerezera essaawa ez'okwejavaana mwana engeri gyali kusomera oba olina okuja ate yamugaya ennaku zino akola ba inspector Derek mbega ali okulaba sooka neyetola olwo olujja si kuba niwaliwo ali ewaka ye luba wa yasini oligenda nemuzi tugenda maaso muzeyi wa kazi wokulira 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 nga bingi byolabye wokulira wokulira nabo omukozi ono obanga gyali nabe nga nenkyakalira wokulira wokulira mbaddeyo nejjuma nengambakangome mbadde nkweyisako nowaine ngana ngenjagala kujeno naa
Kakane nseko simu nevuga tata abadete yedize chone chokubega simu evuze simu yangu wako mieo tadite yedize ama inja ganga kati ya gendo kui yi ingida angi tata ni yote wasomi mwana gotocha asomi lako ampuri randi mobu gomvu gomvu kumba avamu kuhirimuka tewaso medeko ndara cheka mbade ndo usiwazani mbade ina kuyogera ni mpride yogera mbade mchidoto govayo manyuwa ni waluo mtu omulala waluwa nyumia mbiloto na malobozi ni gavaya abidi kitako jitawa mangu watani koti ato kudawa no kundaka ni mbubo kuzanyabu zanyimutu kuyala kunyo nonele mwana yeka ambu waza kumba laba mkute muliso obuja umana gwe utandi sugira kati obo mungo bako mpozi ngambe mama nti ne nawe yitirai chine chintu no no kunyingirira ne mwana gwe amugaye wayakana chitempo zimama nga mugamba kati tata aline mpiso atudde kumagwa wano wali tugenda maso mwagala twagala tumenye rudaje bigwera ne sinema eno mali okabiru uyo atia kukongola kitalo nyo bananga basajja muri kadi mama wadde eno ngalani bane abasajja benda bane asajja benda bali ngambwa ate bakoze kinange nga mwendi musajja omukuru wewe omusajja omukuru no lyoka akole ki okole kintu modulo nakoze eki sigamba gwe ono mukongozi awo mbadde manyi omukulu yanzali wano kati ndoze zo gamba nze bani mukongozi atami omukozi we kwatabukira bwati ono mukongozi wafe oyo mukongozi nga akola bubi ate muze abadde amanyi yegwe jiwunyidde tugenda maso kati nga tebebaka efilimu gye bayite bugumu lyekivubuka Wewasi. Wewasi. Kazi gwe ababana benkuzadde mu ababiri abo. Mukozi ono alina engeri gye yatabudde ntabula kubanga. Kamuzizi kapido bwoba nonya wewerera awo. Soke malirize ya government. Tozuku kano kati omusajja omukulu okutandika okubeera mu nyumba ye nga komando kati kumbe n'omwana ye sawa jalowolerezaamu laba okusobasoba okuli mu nju laba ekiri mu nju muzeyi alinga komando agendo laba okumbe n'omwana ajja gwendi omusajja atandise n'okusooba ayagala genda mu santiri omusajja omukulu asobere santiri laba muzeyi komando yenyini mu nyumba agenda wuna agenda obadde ki kati ate gwe obadde ki nze mbadde ngenda eno nongera gye ndaga kati ebintu bitandise byakuteesaganya ne taata mwana gwe oli muntu mukulu wandibadde olekera kitaawo nkulabye kati naawe obadde osooba obadde osooba sijja era mbadde njagala ndabe ne mwana gwe n'akanindikiro kumbe maama ngera omanye ebyabafumbo kwebaka nga beekutteko kati agenda okukwata bulijjo ku nswiriri nga enswiriri ono amaleva agataddewa taata jjo bibba nga waali ayambuseeko wali jjuba akomawo ampise nfudde sinabako newe natuse olabye ekikomando ekiri mu nju olabye ekikomando ekiri mu nju sobadde onkanzi bane musajja gwe mami nene nina kuzino zetegeera olubuto lunumira ku mukumu nempo olubuto ne luntokote ningamba banango luntokote luno omuntu agenda kula olubuto luntokotera ku mukumu kumbe olubuto sulubadde lumutokote naye abadde atokotererwa
Lusirise. Chitaro nyo, omubalira, orugoyo wu. Banange. Chovola ba. Galira ndo. NC, ya kwege ndeleza kati omwala no uno. Meme na ye ntujia ntujia. Dada tatuka. Aso kabu soosi. Chitaro nyo. Egenda maso. Uvira. Olaba msekero. Ululu. Nauli. Chana chino ino chigambanga chigende kusumeru hampaka. Kade mwala ali wanote yete gira. Mze ingajia. Chichi. Ememe sindukirira. Waji? Gwe. Ememe sindukirira. Chiche chukuru waza luwaza. Nange simanyi uva. Gwe jofu na urubuto mbio muza nyo kadiri weduba. Banti wangi. Urubuto na weduba za njize. Mama wana. Panna era tata wa mama anambuza era na mga amba gogo wasi. Kwa kubuza nti wangi. Kati wakubuza wane waidi za mwori. Uride. Uride. So wana ya tuluka wana gamba ati. Amugambe waidi za luka. Nzi gambe wa gamba luani wa gamba luka. Kati luka na wana alwe gana. Ate guluko kukui nzo kumpa vida. Ya kachida wakati. Kati na wengu otunuru wangu gamba ambulu wa alwange. Kugambe wogiro ya kubuza gamba luoli. Omwana nani sokwenu waliriza waliriza. Echimu kubiraga, nti ayinzo kuwa alitumbu, atenga tumbu ili ya katundake wa Luka. Luka aliwanu. Apa ye munga Luka. Musishi, kuma informa. Go storage. Echwa nchima ni Luka. Nini chintu chori mwakwana? Katiri muna imba denze tuogere kuchi. Muna ngeru. Luka muna uchima nchile kana soba. Andike intia. Elan sima ina biembi kuborida. Nafunyo lubuto. Lubuto. O lubuto? Hmm. O ino lubuto. Bulijoto ina lubuto. Bulije mele jolo sawa. Wa me. Si lwa muogo baba lugu he. Sibu chini. O lina lwa muana. Tati. Uye ina kupa mzee inga ina njinidua. Utulaba na tata ya msaji mkulu. Tata ya msaji mkulu wa zara wano. Mzee si zara. Mbude la mazimu. Neno luko lubuto luluo. Gowa shike nyo mpala menti. Minundi ye minji. Mbani. Sawe zitali za kutula mpala menti. Nojja. Nyamu. Aa. Ulusidu wangu. Walujamu wangu. Ulubuto. Katulujemu tia aa. Beduba luwangu tuluzari. Aono totese zabubi. Yadaba angagenda kuli nyesiwe dara. Ave kulia usigaro. Ade kulia muka mwana nehelo luangi yenzi nafana tata wangi niwe baluzara nga luwa tata nga luangi ilatu ba amfana na kila mazi wali mkadumula kakati notudake wa Fiona angege aliwa no Fiona Fish ye mama wa Karobozi banga lieto rudenu bambi na ya gezo kule kandi embeda kale na ina watu se nyumba ba plastic yabivako iyembera jeri nge nyumba tebaji plastic he emene babala mibale kujisula muntam katuba tuli abakomyewo bo musanku studio ga mwana wa birodi yale kubono juma wamaze dano uko ambala jema huyu amazo kweteleza ngedengeze ko kumkisagwa ange kade bambi omwana ndo yafuba nyo kula kati asomanga bwasobola ate ayagale kendi afuna omulimu asolokule kandi awerera ne mutowe ne mutowe afuna omukisa ogubako waba nyima ko nyumye mulimo kufunye da tugenda maso kale mutale kale kale ange katusabire katunda kule mbere kale salamu aleikum wa aleikum salam kale bye bye. Tugenda maso. Bamu wakadizo mkisa agenda nonye ukula. Mama tuchisabili wabachifune bambi umulimu. Mama angawata akatoke. Kakati ndotuba tuliau na alie na alimu kweguga. Kumbe mama. Mama, ane yegoga wano. Ane yegoga anga, gubatuga.
Kumbe Rusi. Nedda. Gwe chichi. Olusujja. Ma osenya ngunu. Weda nakumia oda. Lwacho weda tu. Lwachi te wangambe ni kutwala mu dwalo boli na mu musujja. Mama de se oli loke. Ndo tusawe tugende ku mudwali. Kale tugende mu dwalo kubawe. Mbede sine uli ya vinyo ndoze chidewe te chetagisa. Kumbe timbe soka yino. Ili kuulinzi. Etimbe soka ili kuulinzi. Tugende maso. Gwe. Tuala mudwali. Ogenda ku. Medekona. Mama ne medeka ngaye tuala mudwali. Mulwangi. Katulubuto tugamba lwangi badu zula lwatata. Tuala edi. Ngaruli twakanya ne gamba lulogo achika parliament emirundi jonna. Ngaye mpozi tusoke tudde mu parliament kati ale tulabe. Eno filimu yino ya mzeri wa Yasini original names. Ali wana akatima kamutujja. Mama anga yetereza batwalo mukozi mudwali. Ngo manyera makaga fa ku bantu. Tulabaki na Uganda ababi wagire nyo tubagala nyo. Chichi ate. Ono yalwadde munaye musanze asese masisima agambye alimu tusujja sujja kadi banyala mtu alako mudwali wasoke bamukebere. Jukira kibagendo kebere rede muzeya akimanyi. Waluwe kyasimbibwa ne kiruka. Kadi zeke mutwale mama omulimu wakadda amune byano kantu ale munange buvunayizwa bwange ndi. Tachikubira yempi mudwalido. Nechogera nti nze nasoko kuleta kaluma nywele. Janda jalalu. Janda jalalu. Igenda maso. Iranga tuwaka natume nye runda wa. Jebigwela. Katunda kafiyo na fish. Juma vigenze vitia. Ogendo kunda. Jume ya genzo nonyo umulimu. Adechiri. Mama abi intubanko seza interview. Ye Juma. Esho nazo ziba wadi. Aliyawu kalubo zibambi ya kwasa nechisa. Eliwa asabu umulimu. Chiba chidako. Kariba ngambie bampande bamba mbawade namba ze simba jja kunkubira atubulire kina dawa afuna omuli mulekera okulya mukene mama mulekera okulya mukene nange nyara nkole nyo mulekeni muwa tutu sai mbira ali wano bane tusoke tusabe katondo manyi katonda ne wa manyi nyo naye mune mukama katonda afitu kusaba gwe yatumbira agulo ejo tumbira dera gwe nyine buyenza gwe riso dene na mugere katoi na wotalengero laba nebuzizi ke kana kana ke bambi akubola kaisha ate babiri masho bakatawanya runo sabiro mwana wangu ono engeri ja asome na asaba muri mudagumuwe nono aisha tanne bakule kandi asoma munango tuwo busobozo bumwerera mukama katonda mujje mukulaba nkana mulekale mekula bankana mama toyogera kwebyo kitabu yali yafa naba mulekera mama kasta wetuli mama kasta wetuli nja kulabikanga tukulabirira munange katonda nja kulabikandi atuyamba nja tugulira makubo gonna nja kulabirira mama tokaba munange todda mukujukira nakuyata.